kochi guachaba kristai na chianja okusaba kutanise kusawa satu zenyini ezo kumacha kwetabiduwa mwaba ntubatono tonongo mkawifu okuteke samunkola ama teka agateke mwaba sawo mkutangilo kusasa na kwechirwade echa COVID-19 omukolo guno gwetabiduwa kebikonge mu government ye Mengo ne government ye yowakati omubadde saba ganzi Salongo Emmanuel Sechitoleko omukubiza uchikole guango lukulu Jacob Olanya abaka ba parliamenti akulira kachika kalwanyi senguzi makagoba president Kano Edith Nakalema n'abantu abalala ng'ebyokweli na bibadde binywezeddwa elampa wakiriziddwa kuyingira kifo kino nga talina bubaka bwa muyise choka wadde omukolo guno gukiriziddwako bantu bayite bokka mu bazimbadde mu Reverend Moses alina yitwe omugenyi eka atayitiddwa nga yetabye ku mukolo guno ye mulamazi eyatambuza ebigere okuva ku kyalo luti ekisangibwe Kasheshelo mu district ye Bushenyi. I pray the Lord because he has made the journey so nicely. I didn't expect it to walk from that end to here, but God has enabled me to do such a thing. Guno ogubadde mulundi gwa Reverend alina yitwe gwakubiri ng'alamaga yasimbula ng'abiri mu bbiri ogwokutaano okuva ku kanisa gy'asumba eya Lutu Church of Uganda ng'atubuulidde ekigendererwa mu kino. We are as church leaders, we don't have enough time to rest, to pray. When we are going to pray, you meet some challenges, you meet some commitments. Everyone comes here and calls you and do what? But on the journey is the time when you commit yourself to the Lord and when you pray. Even if you are walking, it is the time when you are praying. Choka mukutambula yakimanya bulungi the government ya Ghana abalamaze okutambuza ebigere wabula. Agamba nti azeyegendereza ng'agoberera amateeka n'ebiragiro ebyateekebwawo okwewala okusaasaanya n'awokera wa COVID-19. SOPs of the government is that you don't go, you don't come close to the person you come across to, put on masks and on the way walking, you are walking alone, you don't have anyone to come across with, so there is no way how you can spread that pandemic disease. Okubuulira kukulembeddwamu omubuulizi we Namirembe kitaffe mu Katonda Right Reverend Wilberforce Kityoluwalira alaze okutya olw'abantu abakola ebikolobero ku bannaabwe ababuulidde kati nti emirembe gya kubabula okutuuka ku baana n'abazzukulu olw'omusaayi gw'abantu gwe bayiira obwemage. Corruption, hatred, tribalism, nepotism, these are eating our society like cancer. Remember the rampant killings around. What is happening in our country? And yet we're talking about life in its fullness. Chokasa bya bantu obutatya kusomozebwa kubatuuka ko mbulamu obwa bulijjo bekwase Katonda ayinza byonna. Mokusaba kuno era ssaabalabirizwa ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu asabidde abakulembeza abapya abalondeddwa n'okusinga ababaka ba paalamenti nga bano abatumye bayimiriddewo ku lw'abantu nga bayisa amateeka agatwala Uganda mu maaso. And to have laws passed that will help our country, especially to fight a lot of immorality and moral decadence, even killing our people. We should have investigations done and the reports read to the Ugandans. Oya ali wansi anyigirizibwa. Oya ali wansi abonyabonyezibwa makomero olwaleero. Avubuka abatalina mirimu. Bwevunanyizibwa bwaffe ng'abaka ba paalamenti. Bwetuwerabira kitegeeza abasinga tuba twagendayo oboolyawo ku byaffe naye ng'ogwo si gwe mulamu omukulu. Dr. John Mitala akulira ekitongole ky'abakozi ba gavumenti. Yeye tisho ubaka wa jeno tibu kabulu wa Museveni wa mkulembeze wa Uganda. Ela Museveni asabiba na dini okubuli lenjiri ebudabudaba na Uganda ulembera jebaisemu wa muli okusomoze wa mubienfuna wa muli wenguzi na ebisomoze bidala. Through them we realize that the people who champion change are not moved by any kind of intimidation but stand by the principle of belief in the truth, honesty, as the best rewards that can reform our nation. Banela basabye okwongera okusabira Uganda evunuke na okera wa COVID-19 nasaba ne banna Uganda okufaayo okwegemesa ekirwadde kino kifuuka olufuma. Kuchigwa echa abajulizi ebulooli oba echa abakatoliki ebikole byokutobola eddembe ly'obuntu etemu obuli bwenguzi ekiwamba abantu n'ebirala bye bitambuliziddwa.